twamaze okukizuula ne poliisi that bano ba driver abamu banywa omwenge kyolo ate ku makya ne batuula ku steering za basi zino ate zeetika abantu bangi nga 67 basi. So tugenda kuteeka kwekwekweto ku checkpoints wamune mu bus parks okulaba nti bano ba driver bwe yaba anywedde omwenge tebamukkiriza okukola ki okuvuga basi. Ate n'ekirala tujja kuba suspending abamu tubaggyeko badges kubanga bus driver ina okubeera ne badge ate ne valid driving license. So ku checkpoints zaffe ezeetooloola Kampala tukebera abo abagoba b'ebyo ebidduka ebyogeddwako ate abakwatiddwa era wenjogerera twakakwatako abawerawerako nga bavuga buses ate ne batwalibwa mu mbuga z'amateeka okusinziira etteeka bwe lagira.